Nangaba kusibudde naye bwera ganto ozadde omwana ozadde omwana muwala ganto ozadde omwana amusu daye mulago okole daye noonya omwana siwonanga ekyomusulu siwonanga ekyomusulu ogwali omusulu katiko masira It's Valentine's Day. Hey, yeah. Obudde bwongera tusaba tokita mupano enjuba yeyegenderera kumira wano wendi mu kaseera katono nnyo n'omwezi guli mu kubo emunyenye zake baby zitumulise mu budde bakiro sigala wano baby kuluna n'omukwano nina akalabo special katwale akamuli karoza ku Valentine's Day akano kakume tukaganye kuwatoka kafukirire ku masi akamuli karoza ku Valentine's Day akano kakume sabobere my Valentine Nkwaniriza nnyo omulungi alaba Delta TV nze nasaliriddya program ebintu bizibu nga bulijjo lwa mukaaga ssaawa zibeera nnya ez'ekiro. Kati ndaba olabye side eno n'olaba ne side eno ne mu bantu aba babiri omwami n'omukyala. Side eno tulina Ssenga gwe mumanyi obulungi ennyo Ssenga Maimuna Nayiga ebintu byasenga tibinsesa. Side eno nina omwami naye basalongo babeera baami tebabeera baami. Nina Ssalongo Mukasa Joseph mumanyi nga bakansala kati ebituba bye ebirala agenda kuba ate abitubuulira mu maaso awo naye nga olunaku lwaleero tugenda kwogera ku mukwano. Ebintu byazibuwadde, ebintu bizibu nnyo mu maka, ebintu bizibu nnyo mu baana abadetinga obudetinzi kugamba ebintu ebikwatagana ku mukwano byo tetumanyi. Olunaku lwa mukaaga Sunday egenda kubeera Valentine. Abantu tumanyi Valentines abasinga bungi nga olunaku lw'abaagalana tetufuddeyo oba ono nti mwami wo waliwo abalina abagalwa baabwe nga bamama baabwe baganda baabwe n'ebiringa ebyo naye wano tugenda kusemba nnyo essira kwabo abaagalana omwami n'omukyala nga bya love. Sibitegeera nnyo abantu banene bansingako bo bagenda kuba batubuulira love bye biki tutuse omukwano gutuse wa mu bafumbo ebintu bitambula bitya because tulabye okwawukana nga kungi notukana webuuza banaye bana abantu abamaze emyaka 10 mu bufumbo ekibaawudde olunaku olwaleero kiki. Tugenda tunako ku bizibu ebimu kugamba ebirese embeera bwetyo mukwano tetukyagutegeera abakyala tunenya abaami n'abaami ne banenya abakyala so ebyo nabyo tugenda bitunulako naye ng'ate buli muntu yandyetaaze okubeera n'omuntu gwe gwayagala okubeera n'omuntu nga mukwano gwe kugamba tusuubira nze nsuubira nti ekintu kiba kirungi because ffenna kye tumanyi tugamba bugambi nti omukwano gukola gunyuma naye bwe guba gunyuma biki ebyo ebigunyumisa omwami n'omukyala oba oliawo bayinza okuba nga balina bikola ate era biki ebyo ebigana okugunyumisa oba oliawo bitwasuula ngoba oliawo tuteekeddwa okuba nga tukola ki tubikola. Nkwaniza nnyo Ssenga side eno ne Ssalongo kati basookere wa Ssalongo nsooka weyanjire anti era mu Buganda basooka na mwami oli mukyala wange kale bagamba sikoze ensobi abalabi ba Delta TV balamusizaako nnyo ate nimbaniza programu ene ŋŋanzi ebintu bizibu ekyamazima nze Ssalongo Yozefu Mukasa sajja wa Kabaka w'amaka amalungi leero nzize twongera ottaggulula ensonga eyo kyemmanyi bangi balumya omutwe naye kyoba omanya kiri kimu omukwano gyeguli naye abasinga omukwano gwayonomuka tuli mu kibeerabeera tuli mu kibeerabeera tetuli mu mukwano abasinga bali mu kibeerabeera omukwano bagwesambira ddala soko nyonyera omuntu kyowandiise ekibeerabeera ye muntu okufuna munnenge ekyamazima tamwagala mu mutima gwe nze ndowooza obufumbo ye institution yokka
Katonda gye yawa omukisa era institution yokka oba factory erina okuzaalibwamu abaana naye ennaku zino nekukuba babazaalirako obalaba basinga omazaazi obalaba bangi naye goza abaami tebaliiyo nolwekyo abantu bandibadde bagenda mu bufumbo ng'oli agenze lwa ssanyu kusanyusa munne abantu bandibadde bagenda mu bufumbo lwa ssanyu omuntu kusanyusa ani ebirala ne bijja buzi ekyo maama wange yakiŋŋamba ali mu myaka 6 kati mu bufumbo baawe yakajjaafe yanzize najja ewa muzeeyiwo lwa kintu eki najja kumuwa ssanyu bino ebirala byetufunye tubifunye nga bantu naye kati abantu baagala bintu byebisooka mu maaso laavu n'eryoka ejja kati kyekibeerabeera senga okiwulidde ekyo kibeerabeera nkiwulidde mukwano gokyogerako naye ngero talimbye Hajati Maimuna Nayiga Nalongo senga w'eggwanga nze mbalamusaako ate wano ku Delta TV kugamba omuti abalabi baffe puroguramu eno mugitadde ku mutindo tubeebaza nnyo mikwano ekibeerabeera Saalongo wange kyayogeddeko kyekiriwo kati omuntu akeera nkya n'agenda ng'agambye agenze kufumbirwa naye n'atasumulula na keesi ze buli lunaku ziba mpaakinge ng'agenze kufumbirwa nga tasumulula keesi zibeera awo buli lunaku anoba noweewuunya nti abantu fedda ng'omwana omulenzi asobola n'okusuula kakutiya nemunyumirwa omukwano naye kati babazimbidde gaguloofa babatadde gatanda gano ge bayitaani mazongoto omwana n'ayingira ekisenga kyonna kyakakiti naye ffe twabeeranga awo nga n'ekitanda bakomerera kikomerere naye ng'omukwano gwe tulina netusaala ekitanda n'okwakayaka si ebikola obufumbo bino ebintu ebitumalamu ennaku zino si bebikola bikiri naye ffe twalina omukwano ogwa nnamaddala ogw'okakutiya ogw'okayumba nga kalinga bwe kali esaati y'omwami wo n'ogyozanga enkya gyaddamu naye ng'ate bw'ajja gy'oli olaba nga gwegwa omukwano simanyi nakumanya kubanga omwami wo yaddanga n'omuwa kagonja omwami we yaddanga n'ofukamirako wali n'omukwatako ku bisambi emikono ebiri bannange n'omubuuzaako n'omulamusa naye ab'ennaku zino batunula mu kabada natunula mu kabada wangi ogenze wala bano ba media batugirira oza omukyala omulaba nako omulabira eri mu ntebe nga alina ne remote ya TV emukuliko eyo gundi genda ojja kutata aida ebintu tayagala nakumanya nakugamba nti n'omunyu gwaweddewo nga tamanyi nti oguleesi guli mu bootu ab'ennaku zino mwana wange njagala nkyewuunya nnyo bwe mbeera awo nenda neŋŋamba ti omukwano gwa leero ate nga gwakajanja nnyo ogulinaga n'amasimu agavuga buli ssaawa olwo nno nga yakwanye naye n'akwepikira naye nga mukyala omwami neyeekyusa mukyala neyeekyusa nonoonya omukwano ogwaffe gwo gwalagawa ogwaffe ogw'ekimmemmete nga tetulina namasimu sooka oddeyo mabega akyalo ng'abuuzizza wali obadde otegeeza ki wenyimbidde akayimba neewuunya omukwano gwa leero nti guli ogwaffe ogwedda gwalagawa ogwakutyemulanga omutima nekukufumita amaggwa ogwo omukwano gyeguli naye abasinga obungi abatulaba ogwo omukwano gwasenguka dda naye nga gyeguli toyinza kunoonya kyotamanyi tosobola kunoonya kyotamanyi omuntu magineti ogiraba esika ekigiri kumpi ekigyefaananyiriza kati wonaba wa plastic magineti nekusika ekya abantu basenguka mu mukwano guli nakyo bali mu artificial omukwano oguliwo gwa bintu alina ebintu gwe baagala guli omukwano ogutyemula omutima senga gwogamba omutima ne gukwokyerera n'otunulira akasimu nogamba baka meseji kajja nga sindamuwulizaako bannange atuuse muno n'akusibula n'omuwuliza paka wanaatuuka ewaka n'oweera ng'atuuse ewaka ogwo gwasenguka
nagwina nange naye gwagenda simanyi gye gwalaga ate gukyalina okyagulina ate anagusumulula tannatuuka njagala okutegeeza katolabanga valentine njagala okutegeeza n'omulowoozaako bulowooza nga abadde anajja omutima tu ogwo omutima olumala okubwatuka tomanya nakire kyankuba gye kiva ekitandika okuyitamu omuntu gw'oyagala teyeetaaga nakukwatako okumanya nti olina obwagasi eribayo ekikufumba nga kiri munda mu mutima nibyomugamba era basenga bana abamu batuubya senga ono nja kumujulira naye basenga abamu batuubya abategeka emisomo nongamba nti otegeka musomo gwa kuyigiriza mukyala waana bbaawe mu buliri nze awo bo nnimba Saalongo senga omukwano guli gwayogeddeko ogwokyerera ogwo simanyi oba ddala nibyoyogera oyinza obimanya bijabuzi simanyi oba obimanya abaana nobayigiriza obuyimba bwe balina omanye abaana beesibye nnyo ku bintu byebasangawo kati obuyimba obwo obwokukisaawe kati bulala nnyo omukyalo n'obuyimba 12 obuli ku kisaawe konamu katono okonemu katono konamu katono bannange ojja kuwulira nga mwana munno omufumitira ddala eri mu mutima nga kibuddemu gwe muli munda konamu katono gwe bagamba abiwulira ati kati ekizibu kye balina ogenda n'omutuuze omusomesi okusomesa kuno tokuyisaako maaso kubanga abaana baffe bangi bakotogeddwa tebasomesebwa ono omukyalo omuteeseteese bulungi obuyimba 10 n'obu obumutendesi gwagenze naye kubanga ajja bukwata nga gwagenze naye amwagala naye bwabanga kyekiri ekibeerabeera kyaffe ono gwogenda okufumbirwa mukwano gwo ajja kugamba nti wano mpulira bulungi ng'ono alaba lwazi kati amakulu g'oluyimba gagenda kufiira n'ekyokubiri asobola okugamba ono naye ffe abaami tulina polisi yaffe omwami akwefubikikakaawo n'abanga akukwata ekigo senga nga tulina nawe omugambira buyimba obwo nogamba tugenda mu resoringi nga nibyomugamba tabiwulira anya kuyimba buyimba obwo mutusaasibe namwe mutusobera naveri nakugwira alinga akwata omubbi alinga akwata omutemu alinga kwegamba nalyoka akwatawo omuzinga edda ndirita songola nkuyege nalyoka nogamba kiki kyetuliko bambi kati otomala kugonza mwana ono buli kiyungo gwolese songola nkuyege ligenda kuyitawa kubanga ekyamazima omukyala nga alumwa tomanya mwana waanaayita naye omukyalo ono bamuteekateeka n'atuuka obudde omwana oyo n'ayitawo na bulungi naye nga bw'atuuka wali nogaa nti naye ono yayiseewa ak'okubeera nti omukyala bw'aba agenda okuzaala okimanyi nti ne Katonda yakitonda asooka kuyiwalizi omwana afune ekkubo wanaayita obulungi ekyo kati simanyi wazaalisaako akakatudde kkalu kakati ogenda senga omulimu gw'olina kwe kusomesa abaami bateeka ako kenjogedde ak'omukyala agenda okuzaala ti omukyalo oyo omuteeseteese otya kubanga oyinza okuba nga sayizi yo si ennungi naye kyemmanyi nti wansi w'enjuba teri mwami alemererwa mukyala kumwakomodatinga naye omuteeseteese otya naye njagala okutegeeza okimanyi nti abaami buli mwami alina ekika kye kati eriyo ono alina esongola nkuyege naye nga liwanvu nga tamanyi naddikozesa kati nalyoka beerawo nga atawaana butawaanyi owulidde sosooka kubutaabutana nabeera nebayo alina ekiduduli bannange oyo naye nakutagalyako n'okoowa nogamba ye bannange
okitegeera okusinga kwegamba kwefulubenda okwo talina kyakukolako naye ali okwatagala ngambi nga ye ayina kagolo keeko kati omutaddeko lino lyotomaze nakuteekateeka wadde odikwatakwatako lisongole wabula oyagala olivuubiike buki kibi nnyo abaami beetereze naddala ku nsonga eyo naddala ku valentine eno kolayo akapya mwami osooka okwatakwata omwana w'abandi musituleko mulereeko omugamba eti bebi nkwagala nnyo. abasinga essaawa zino bali mu bufumbo niyo obufumbo bwaggwamu laavu. abasinga bali mu mukwano essaawa zino ng'omukwano ogwo temukyalimu muliro guli ogwali gubumbujja era abamu beebuuza n'ekibuuzo naye omukwano gwasooka gwalaga waaogwo bennyini be bagukola ki n'ekyokubiri nti laavu eno eringa woolaba olusuku lwakusalira buli ssaawa kati abasinga beesulirayo gwa naggamba kati valentine eno engeri gyesembedde era mmanyi nti bangi bali eyo beetegekera lunaku abo abatumiza n'ebintu ebweru ebirabo ebyebbeeyi byakuwa baagalwa baabwe abalala bamaze edda nobbigula balinda kukola ki ebirabo ebyo birungi ebireeta essanyu mu mukwano bireeta akaseko ku matama g'omwagalwawo naye si ke kamala okuwangaza omukwano ogwo gutambule wabula okuyiiya toyogedde akalabaako n'ebigambo ebikagenderako tabimanyi senga okubimanya kuyinza okuba naye eriyo abagenda okugaba ebirabo n'ebigambo bigendereko nga birungi naye nga babikoze lwakuba saalo ng'akoledde Naalongo kutuukiriza nga tebivudde mu bba munda nze ni bwe nnaaleeta kaswiti ninkawa Naalongo ajja kusima kuba amanyi kyendi gyali naye abasinga bagenda kugula obumuli olwo olwokuba lunaku lwa bumuli nange kangulemu naye banaŋŋamba batya naye nga ekiri mu mutima kirala eri abalala bagenda okukagula akalaba ako ng'ekituufu ddala kyali kyekyo eri munne naye akalaba ako tekagenda kujjawo bizibu biri mu mukwano ogwo bagenda kuba nga abagolola olugoye olutali luwoze. For example tugambe nti abantu babadde tebateredde bulungi naye because of Valentines nagamba kankolesha ekyenjawulo naye emabega yonna babadde ebintu bitatambula bulungi nze ndowooza olunaku luno twandirujje mu kugaba obugabi ebirabo lufuuke lw'abaagalana batuule balabe waawo agenda obukyamu waawo atatambula bulungi olunaku luno luggweko ng'omukwano guno guddiziddwa bujja mukifunemu olebafuna akalabo Jessica lunaku akalabo kagenda kuleeta Jessica smile naye tekalina kikagenda kukyusa kakaseera kubanga abantu abasinga bali mu pretense bali waka mubulamu butambula ensi ebalaba ebeegomba naye nga buli omu asula ku kitanda kiki abo bebasinga obungi babalaba mu makubo bavuga mu motoka yeemu beeyagala bagenda mu supermarket bagenda bonna naye ng'ekiri ewaka buli omu tayagala kulaba ku munne bakansolingamu naye nga balina kalina naye ng'owa mwami bwe bayakomyewo waggulu teryamanyi omukyalo oba tannadda teryakola ki teryamanyi kati obuzibu obwo bwe tulina bwe tuwangaalira abantu mbagamba nti Valentine eno engeri gyesembedde nga tetunnagula birabo ze ndowooza eri abaagalwa abateetaaga birabo nga kyetaaga kumutuuza butuuza buno bufuuke obudde kubanga abantu beefuula bize senga abantu beefudde bize naye nze mmanyi ebintu ebyo wano wansi w'enjuba wano omuntu tayibulwa budde bw'abantu abo omuntu gw'ayagala ne Katonda we obwo obudde tebulibula muntu era bw'olaba ng'omuntu abulwa obudde ku muntu gw'ayagala gwe weejajinge bwejajinzi teweetaaga na kugenda wa musumba wa profeti kugamba nti tebakwagala nagamba nange mbadde bize nnyo siyina budde oyo talina mukwano gwo siyina budde kubanga kati
kati bw'obeera nga gwe wennyini ng'omuntu tofunye budde bwange nga nze mukwano gwo oli bize nga kati Katonda yatutereereza ne tufuna n'amasimu n'owuliza ku munno oli bulungi munno ne bw'omugamba bebisula bulungi bannange yeebaka otulo naye omukwano gwalagawa ogwatusattizanga edda n'otulo ne tuggwawo omukwano gwalagawa ogwatusattizanga edda n'otulo ne tuggwawo senga eyo ogenze wala abatulaba kino bakimanyi kyengenda okwogera omwami nga yakakukwana ayinza okukubira amasimu 10 naaga buli lunaku n'okusukkamu nakubira ku makya bebi osukuse nakubira otuuse ku mulimu ofunye breakfast ezo zonna simu paka lwaggulo muba ku simu nemmalako n'essaawa 3 niye olunaku lwanaamanya omukyalo oyo bwafaanana lwalozaako gwolina n'omuflashinga alyoka akubira gati ekikulu nsibye nga ndi bize noga kati bulijjo abadde tali bize tugaba nsuusuuti fenga tetugaba nsuusuuti era nga tukutambuza naye omwana wenaku zino olulya ku chikeni n'ekifi ky'enkoko nga bamugamba tugende wano ng'ogenda abaana b'enaku ze bawomeddwa okwagalwa edda abasajja bajjangayo buli kigambo ekinyunyutuvu okuwangula omutima gw'omukyala ng'omusajja ayinza okugjayo buli kigambo buli ddoboozi n'alyogera naye by'ennaku zino mpaka kanambako njaga tugendeko out ekiriyo chips nankoko wabaawo ni guest house awo ndowooza we biggwera byonna kugamba tetukyafunamu omuzungu kyayita dating kikyaliyo leero n'abaana abawala zingenda n'embewuunya abamu bazijja mu takisi n'agenda ku mulimu n'akola olweggulo n'amiitinga oyo gwe yawadde ennamba eddakiika eyo bamala okulya obwo obukipusi bwabwe ng'amugamba tugende mukyala weetegese otya osiibye mu bupale wabutegese nti kano kagenda wa mukwano gwange abatafa na kaleega ne batafa na ku mpale wabula olumugamba n'agenda n'ateekawo oluusi n'ekyenyi kyonna kyazikadda naye ku ssaawa eyo sooka ofune obudde weetegekera omwagalwawo omanye nti kati bannange essaawa abaana abo banenya nkola ebintu bibiri waliwo omulugube gw'essente awe mbadde nzija nti what are some of the reasons omukazi buli waalaba omusajja nga mwaya nti nkwagala asooka kumanya ono anaavaamuuko nga mmeka kubanga senga njagala okuba ekifaananyi eri abakyala be bayita ba corporate ladies abakyala ab'obuvunaanyizibwa omukyala oyo ow'obuvunaanyizibwa okugiramu empale ye nga tomuwangudde mutima tojja girabako tuve mu bano bano abalejjalejja naye omukyala ow'obuvunaanyizibwa okulaba ku mpale yo mala mutwala mutima kati abo gye bali era laavu gyeri naye bano abalayisi batuwa ekifaananyi ekigazi ne batulowoozesa nti omukwano gwafa senga gyeguli naye n'abalayisi gye bali naye nga nabo tebandyagadde kuba balayisi baagaana okukola omukyala ng'akola toyinza kumuwa mitwalo 2 n'omwebakako tosobola tojja musanga mu takisi omuwugula ebyogenda kumuwaaki yesasulira ennyumba biruzi azisobola abaana be bali ku ssomero ogenda kumuwaaki abaami abafeere ba laavu omanyi gye bali abaami mutulaba nga muli bafeere ba laavu najja akukwane mwana wange naye ng'akunoonyako bibyo boogera ebigambo bingi nga kkojja bwagambye bagonda n'abanga kapa naye nga buli lwajja ewajja n'amawulire gawuba ajja n'amawulire n'okamula akatunda n'osiika enkoko ekibumba n'okisiika n'abirya kumbe nga mufere banange tukyagayondera mu maaso senga Maimuna nenayo Salongo bintu bya love ate nga bwe bulamu bwe tutambuliramu obulamu bwa bulijjo bino ebintu byetwogera mubimanyi bulungi obulamu bwe twogerako bwe mulimu nawe gwatulaba obulamu oyinza okuba nga bwolimu so tugezaako okubabuulira biki ebiriwo tuyinza kivaamu kikya n'ebiringa ebyo tugenda kugendako mukuumulamu obula we tukomawo tugenda kutandikirawo wennyini byonna tubiyogedde naye abaana ab'obuwala bayinza kukola ki okuva mu bibeerabeera ebyo bye balimu abaami ate bo sayidi eri nabo tuyinza bakolera ki weewaawo tubeeko okukola ffe ng'abakyala ate nabo ne batublaminga kiki kye tuyinza okukola ffenna okuvaamu eyo ebeera blaming emu eyo buli omwana enya munne bwe bityo kati omulemu tovaako
embeera tempisiza bulungi n'akatono